Bufumbo, buda sokutabuka elisaidi ya mchawara manyiki duanga Stella Nyanzi. Ebibyo ufuzi bivatabude, yeno mwami David Musiri. Stella Nyanzi ono mwumanyi agenda kufuga nyako mitu vya MP, Kampala Human MP, jagendo ukuja. Bano wakunyo kutakanya wakati weno mwami. Omwami wa People Power, omwami David Musiri, agama talido de kuwagira mchawara we kutiketi ya FDC. Wano kutakanya no kujombaga na mfamili. Mwami yete mimo agamba agenda kuwagira omoro mto Shamimu Malende owa People Power. Kuwanga ye muwagiza People Power nyonyonyo. Chokato mchala ayimido kutiketi yoba FDC. Kati walo kutakanya obuli waka wakati wa na mwana mwala owa mchala Stella Nyanzi ne bawe David Musiri. Olokuwa nti omwami aganye okumukirizamu n'okumuwa omukisa ogwo ekintu kitambule nga kirikirya. So katusubire tebifuke serious nnyo kutuuka kuba kyankalanyiza bufumbo. Katusubire bijja kukoma awo webiri. Mujja kufuna mujja sokutakkanya butono ate mumale mutebenkere kubanga omusajja yagamba nti obudde kutwawula bwemba muyomba muyombe mugende mulonde naye obudde kutwawula. So oludo lwe twawula kubanga emyaka mingi gye mmaze nga muli ne David Musiri ng'ekiro mukikwasaganya mulina abaana basukka basatu. I don't know why musookera kumakya ali ne mwawukanaolwo akalulu akeetaaga emyezi etaano okuvuga. So ndowooza nti nga bwoli omuyivu ate saagala makaga baleme kuhandolinga ate muddemu kubanga muli mawulize mbwe ate simanyi obutakkanya buli wakati wa Nyanzi ate simanya ni bawe ekibaganye kukkanya ki ya bufuzi. Mulundi badde mwesapootinga abanga omwami aganye okuwagira ekyo mukite mumuzinge wona obaosanga oluusi obujja bakune Stella Nyanzi olwokuba omwami awagidde akawala akato kano ka Stella ka Shamimu Malende. Anyway katubasabire famire esigale ng'eri wamu kubanga famire gwe musingi gw'ebyobufuzi, famire gwe musingi gw'obukulembeze mu nsi, ekyo mukimanyi. Omuntu okubeera omukulembeze w'eggwanga, okubeera omukulembeze w'abantu bonna, osooka tereeza famire yo kati oba togenda tukutunyonyola kigambo na kimu ng'ewaka wakulina okutereezanga n'okukkanya n'omwami ekikulemye. Oba okitegeera nze wasomadde.